bakuwa musigana Mutibiriko timu chowakira oroze bironde tutandise nebyewaka wetugereraga munna Uganda Violent Nambi yegase ku club ya Napoli Women Football Club Italy abafe ono yavude mu club ki okwegata ku Napoli nakiriza ndikigali emikono kicho tutamuze omusidano Samugenyi Patrick Pomojelikano Pomojelikano Chiganye timu eri Pomugiliano Sikano tugeze kucyokubiri kisache tulifenda mu bipira by'ebika by'Abaganda ulirisa mu bipira by'ebika by'Abaganda omutaka kikwata agenda kutuka n'omutaka kiyise abafe omupira ogwo gwakati wa bikaki kiganye Sekalo Moses wakati weke jeni Jomeseo bakuwe tugeze kukibuze ekyokusatu kisache tulifenda sizoni ya 2012 yuka mu ligi ya Uganda itula Uganda Super League ya Wangu Express mpomu tendesi Murangira Samsi bakuwe Mubizanyo Jacob ni wafike mse chapili ebiri Uganda yachetabamu kuno kwali murundi kwa kume kanga Uganda yachapabizanyo kino wali murundi wakuni Nikona nenywa Samugenyi Patrick mwendo kwa 10 bakuwe weza kuchisemba nyo mumuzanyo gw'imotoka z'empaka wano mu Uganda waliwo omuvuze yawangula engule eya NRC ey'omwaka gwa 19 ne 2003 gwenjagala tukwongedde ekyomugazi mikolo kikyo Sekalo Moses oyali Moses Lubala bakuwe kisache nekunyoka kakutusi wako Njovu Estates Limited abasangibwe nasana abakugu mu kutunda n'okugula ettaka Solar Connect International abakujja mu kizikiza Wamo ne Judy Color Solutions Bingwa 2024 kale tugeze ku meganyandako ye Sekalongo Moses wagizi wa Juventus ne Vipers gyali kakuboze ebibuzo 5 bigenda kubira byeka Sekalongo Moses owagira timu ya Vipers ne timu ya Juventus Football Club Joli ekibuzo ekisooka amasazagano wammanga tubuulire gye gakyalize emipiira gyago Kabula ne Buvuma Mwami Kawoya Shafiki kabule kyaliza bakijulu na mu kyaliza bakyo bakuwe ekibuuzo namba 2 klabu ya Kitala yakubiddwa goolo 3-2 ng'ewandulamu mu kikopo ekya CAF Confederations Cup tegeeza second leg njagala otubuulire yatebye goal eyasoose mu geemu eyo nedda Kisache Emmanuel Emmanuel Kaita Sebagini bakuwe ekibuuzo
Nedda. Nedda Kawoya n'abba mu ngalo omulemeseza mbadde kusobola okungamba marathon. Ekibuuzo namba 4 Ssekalongo tonjogezaako nti nkubuuza bizibu sooka ontunuulire nkwagaliza ssebo. Ekibuuzo namba 4 Uganda Cranes ng'emaze okuzitoowerera Pedro Pasculi mu 2-3 ani yamuddira mu bigere? Nedda. Somebody Patrick Mahmoud Abbas. Nedda. Oya abeevuma kumulemesa mukisa walingambye Leo Adra. Ekibuuzo ekisembayo Ssekalongo kunyuke ddamu kino audience nsaba tusirekeko twakakayire bwe yava ku bukulembeze bwa FIFA ani yamuddira mu bigere n'anyenya omutwe badde nkwamuyiza bakuwe nenkunyuka. abalala awomerera akayirira tunoonya bingwa wa mabingwa owa 2024 bingwa 2024 ani anaababingwa. Bannange tugenze kumekani namba 3 ajja kuba Ssebugenyi Patrick muwagizi wa Villa ne Man United. Rajabu kamubuuza ebibuuzo 5 nga byeka. Ssebugenyi bitano bya waka bitulina. Waliwo omupiira Uganda Cranes gwe yali ezannya mu kisaawe Namwole omuzenyi David Obuwa eyeyambula omujosi n'agukasuka ng'ajjiddwa mu kisaawe. Abaffe Uganda yali ezannya ttiimu ki? Alekini Bisawo. Bakuwe ekibuuzo ekyokubiri mu Commonwealth Games eza 2 Uganda yawangula emidaali 2 kyokka. Njagala abaddusi njagala bazannyi abakiwangula. Joseph Lomega ne Muhammad Kayongo. Bakuwe ekibuuzo ekyokusatu ekyaliwo olwa Ssebugenyi mu mipiira gy'ebika by'Abaganda omutaka Kitanda bw'azanya n'omutaka Muwangi omupiira gugubera wakati wa bikaaki. Mwera Wanjasa n'Enkula. Bakuwe Njaza n'Enkula. Ekibuuzo ekyokuna okutwala Mohamed Shaban yamaliriza sizoni nga top scorer wa Uganda Premier League. Njagalira kutta ekyokubiri. Bakuwe zijja kubuza kolozera butende bateekagala muntu. Ekibuuzo ekyokutaano okufundikire CEO wa Express FC omwami Ashraf Miro alina ekyafaayo mu mpaka z'amasaza ga Buganda. Kyeja Kalompe yali photo official ku mupiira gwa Buddu n'essingo 2018. okutte puleeki mukono gugwo guli gumu. Ssekalongo Moses yaliko omukomozi wa firigo mu Uganda. Kigaanidde ddala. Mbadde njagala oŋŋambe ye yali assistant referee ku mupiira Singo gwe yatiipulirako Buddu mu penalty ezaali eza Jubileewo. Nkunyuse. This is 8-9-1-2 Emanso. Jofu Estates Developers Limited batuwadde ekyapa ky'omuwanguzi wa bingwa wa mabingwa ojja kubasanga wali Nansi na ku kisebe kya Nansi na Business Center liwo ya 3
n'akaziko kano kambulemi nnyo bakayise Super Red Black ya shampoo. Kano kakwata ku nviiri zokka tekakwata lususu. Nako kanoonyeko gwe omukyala ayagala okunyirira mu saluni yonna. Kakakasibwa bannaffe aba UNPS. Kagula ssente ntono ate ng'emirimu kakola mingi. So nga ne bannaffe aba Solar Connect International bakafuna okukujja mu kizikiza mu Uganda be basinga banno balina experience esooka mu myaka 12 ate nga balina kibalina n'ebintu babisaze ebbeeyi ebitundu 30 buli 100. Balina branch e Masaka, balina branch e Wakiso ne Kampala. Banoonyeeko ebintu byonna ebya solar bibe nga bikwanguyira. Twagala kugenda ku mumegganyi addako Kawoya Shafik, brother Liki Michael Julius, muwagizi wa timu y'Onu Paraka ne Arsenal. Ndiani kakubuuza ebibuuzo 5 nga byebweru. Olumakati lubingwa kakutuusibwako Njovu Estates Limited abasangibwa ennansana abakugu mu kutunda n'okugula ettaka. Solar Connect International abakujja mu kizikiza Wabo ne Judikala Solutions Bingwa 2024. Kale ebibuuzo bannange tukyabuuza byawaka. Okujja nsaba munnegatteko twandikize minisita w'abavubuka n'emizannyo n'ebitone mu gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka Oweekitiibwa Ssaalongo Ssewanga Robert. Minisita tugwaniriza nnyo era tusensebisa buyobyo ffe baani bujjira ku mukolo guno. Tuzzeeyo ewaliki Michael Julius, muwagizi w'Onu Paraka ne Arsenal. Diani kamubuuza ebibuuzo 5 nga byeka. Liki Michael Julius. Yes. Ebibuuzo wabyerondedde n'onnondayo mu bangi bikubuuze. Kituufu. Nyweza omusipi nsimbula embalaasi. Owagira Onu Paraka. Biba bisaanya ate nga byoki. Kati kyo ebibuuzo bino. Ekibuuzo ekisooka. Ssekabaka Daudi Chwa yaliko omukulembeze w'ekibiina ekitwala omuzannyo gw'omupiira wano mu Uganda. Abaffe bino byali biseera ki? Nedda. Mwami Kawoya. Bakuwe. Ekibuuzo namba 2. Sebastian Desabri bwe yalekawo Uganda Cranes, FUFA yasooka neerondayo omutendesi ow'akaseera. Y'ani oyo? Bakuwe. Ekibuuzo namba 3. Liki Michael Julius. Mu Summer Olympics wa 2008 eyali e Beijing, China, Uganda nga bulijjo emidaali tetwaweza naye twavaayo n'emeka? Bakuwe. Kankukwatemu buleki. Ndete. Mu bazannyi Cranes begenda okukozesa mipiira gyayo egiddako mulimu omuzannyi azannyira mu Famagusta Athenosis. Ani amukubuuzizza? Mbadde ngenda kugamba nti mpa amannya ge naye ogampadde. Bakuwe. Ekibuuzo ekisembayo. Munnabyamizannyo ki wano mu Uganda yakazibwako erinnya The Super Lady? Bakuwe n'enkunyuka. Judikala Solution nabo tutambula nabo tukugamba gwe omukozesa oba abakozi mwagala kwambala uniform zifaanagana ziwandikiddwako ebigambo ebirungi ennyo. Omuzadde olina omwana oyagala kumuwa success card eriko ebigambo ebyo nemwogera kalogi ng'agera mu bibuuzo. Omwagala oyagala kumuwa kirabo kya Valentine oba kyamazaalibwa, byonna Judikala Solutions babikolako. Ojja kubasanga wali Prime Complex Building C24 oba okuba essimu yaabwe eri note 772 45 9 bakubireko oyongere okumanya ebisingawo.
twagala kugenda ku mumegganyi namba 5 bamuyita Seruyange John wa Vipers ne Man U. Rajja mugongereka nabuli akamubuuza ebibuuzo 5 nga byeka. Kentegedde on the Bingwa 2024. Kentegedde nti minisita w'abeene wali w'abavubuka emizannyo gye tulimu n'ebitole kwe kubuuza nyemeredde tutandike. Ndine Semyango Oluwa kale klabu ya KCCFC yawangula liigi ya Uganda ya sezo ya 2007-2008. Abaffe tubulire ekyafaayo ekyali mu sizoni eyo nga kikwata butereevu ku bannabuddu. Bakiwangulira mulimu otandise ebyokunjiira mikono kikyo. Sekalo Moses klabu ya Masaka Local Council yasalibwako ne Lions. Okiwulidde Masaka Local Council yasalibwako ku sizoni eyo kikwata butereevu ku bannabuddu. Kibuuzo ekyokubiri mu mizannyo gya Commonwealth Games egya 2006 Uganda yawangula emidaali 2 ekya zaabu mpa abakiwangula. Okoze bubyo kubanga obikwa minisita waali atudde. Mikono kikyo. Sekimani Moses Kipsiro edoka zinzikulu. Kiganye mu kifo kya Kipuropu ng'ombadde Kipusiro okitegede yali Nzikulu ne Boniface Kipuropu si Kipusiro. Tugenze ku kibuuzo ekyokusatu ekyaliwo wa Seruyange woli oba edduse kale mu mipiira gy'ebika by'Abaganda omutaka Kibondwe bw'azanya n'omutaka Kajja Buwonga omupiira ogwa wakati wa bikaaki akyendegeza njagala mukono nga bukyali tuli ku byaffe kati Mbenye Patrick nsoma ne namuŋŋoona bakumpeere oli muganda gwe. Ekibuuzo ekyokuna Semyange ebiwuwo kooki yalimu ku masaza agawanguddeko ku kikopo ky'amasaza ga Buganda. Abaffe fayina eno kooki gyeyawangulako ekikopo yaggwa etya? Ono ye Bingwa asoose Oweekitiibwa Ssaalongo Sseruwanga Robert okubaako naye kyomukoze njagala mikono kikyo. kooki yakuba bugerere mu penalty 3-2 penalties yekwe Kawooya bakuwe ogola kisaale. Tugeze ku kibuuzo ekyokutaano Semyange woli nyonnyola erinnya Ali Kavuma mu by'emizannyo bya Uganda. Munange Oweekitiibwa akwetondera ye gwe biremye nze nkoze ogw'obimubuuza omukono guugwo gwa Kawooya. Sekalongo Moses yali omuzannyo gw'okusitula obuzito naye nga kati akola nga mutendesi w'omuzannyo. bakumpeere yasitula obuzito kati amutendeka. Kale ampuliriza embeera bwekyo bweri. Tugenda ku mumegganyi namba 6. Mumegganyi namba 6 ajja kubeera Kawooya Shafik, muwagizi wa ttiimu ya Vipers ne ttiimu y'abanafu aba Chelsea. Diane kamubuuza ebibuuzo 5 nga byeka. Kawooya Shafik Sebunya Francis anambye afiira kubwe ketonyeka gwake kimanyi omanyi lwaki akwagira mwenna mweddiranga ye. Ekibuuzo ekisooka tuwe erinnya ly'omuzannyi eyasoose okuteeba ggoolo mu mpaka z'amasaza 224 bakuwe. Kawooya yayogera ku ddoboozi zindala okusembereza eddala otyo. Oweekitiibwa ne bw'owulira abantu bawagira ennyo Kawooya ono munna
munange talaba mukwano gwaffe oyo. So bannamasaka bamuwagidde nnyo bwe buwagizi obwo. Ekibuuzo namba 2, Sports Club Villa bwe yabadde ekubwa Namboole okuva club Sports Club Villa bwe yabadde ekubwa Namboole ng'ekubibwa club okuva mu ggwanga erya Ethiopia, ani yagiteebudde? Ekibuuzo namba 3, Kawooya gwe kankukwatemu buleeki katono, kanyikwate buleeki Bakuwa omuzindaalo. Nga tebiriiko timu kyowagira olowooza ebironde. Tutandise n'ebyewaka. We twogereraga mu Uganda Viola Nambi yeegasse ku club ya Napoli Women Football Club e Italy. Abaffe ono yavudde mu club ki okwegatta ku Napoli? Akkiriza nti kigaanye. Emikono kikyo tutambuze omuzindaalo. Samugenyi Patrick Pomojenkano. Pomojenkano. Kigaanye. Tiimu eri Pomugiliano Sikano. Tugeze ku kyokubiri kisaakye. Tuli ffenna mu bipiira gy'ebika by'Abaganda, wuliriza, mu bipiira gy'ebika by'Abaganda omutaka kikwata agenda kutuuka n'omutaka kiyise. Abaffe omupiira ogwo gwa wakati wa bika ki? ekika ky'enkejje n'akayuzi. Kigaanye. Sekalomo Moses wakati w'enkejje n'enjomesero. Bakuwe. Tugeze ku kibuuzo ekyokusatu kisaakye. Tuli ffenna sizoni ya 2011-2012 yuka mu liigi ya Uganda etuyita Uganda Super League yawangulu Express ng'omutendesi. Mulangira Samusinga. Bakuwe. Mumizannyo gya Commonwealth Games egya 2022 Uganda yakyetabamu. Guno gwali mulundi gwakumeka nga Uganda yetaba mizannyo gino. Gwali mulundi gwakumi. Ekola n'enywa. Samugenyi Patrick mulundi gwa 11. Bakuwe. Yeza ku kisembayo. Mu muzannyo gw'emmotoka z'empaka wano mu Uganda waliwo omuvuzi eyawangula engule eya NRC ey'omwaka gwa 1999 ne 2003 gwenjagala. Charles Mwangi. Kikombe ekyomugazi mikolo kikyo. Sekalomo Moses oyo yali Moses Lubala. Bakuwe. Kisaakye n'okunyoka. kakutuusibwako Njovu Estates Limited abasangibwa enansana abakugu mu kutunda n'okugula ettaka. Solar Connect International abakujja mu kizikiza. Wamu ne Judy Color Solutions Bingwa 2024. Kale tugeze ku mumegganyanddako ye Sekalomo Moses muwagizi wa Juventus ne Vipers. Yalika kubuuza ebibuuzo 5 bigenda kubirabyeka. Sekalongo Moses owagira tiimu ya Vipers ne tiimu ya Juventus Football Club. Joli ekibuuzo ekisooka, amasaza gano wammanga tubuulire gye gakyaliza emipiira gyago Kabula ne Buvuma. Mwami Kawooya Shafiki. Kabuleta
njagala otugulire yatebye goal eyasoose mu geemu eyo. Nedda Kisaakye Emmanuel bakuwe ekibuuzo namba 3. Alex Malinga yali muddusi munnayuganda era yaliyo mu Olympics za 2008. Ono tubuulire yadduka misinde ki? Nedda nedda Kawoya n'abba mu ngalo omulemeseza mbadde kusobola okungamba marathon. Ekibuuzo namba 4 Ssekalongo tonjogezaako nti nkubuuza bizibu sooka ontunuulire nkwagaliza ssebo. Ekibuuzo namba 4 Uganda Cranes ng'emaze okuzitoowerera Pedro Pasculi mu 2-3 ani yamuddira mu bigere? Nedda Sembeni Patrick Mahmoud Abbas. nedda oya abeevuma kumulemesa mukisa walingamye Leo Adra. Ekibuuzo ekisembayo Ssekalongo kunyuke ddamu kino audience nsaba tusirekeko. Twakakakalire bwe yava ku bukulembeze bwa FIFA ani yamuddira mu bigere? N'anyenya omutwe badde nkwamuyiza bakuwe nenkunyuka. abalala abomerera akayirira tunoonya bingwa wa mabingwa oba 2024 bingwa 2024 ani anaababingwa. Bannange tugenze ku mwekanyi namba 3 ajja kuba Ssebugenyi Patrick muwagizi wa Villa ne Man United. Rajabu kamubuuza ebibuuzo 5 nga byeka. Ssebugenyi bitano bya waka bitulina. Waliwo omupiira Uganda Cranes gwe yali ezannya mu kisaawe Namwole omuzenyi David Obuwa eyeyambula omujosi n'agukasuka ng'ajjidwa mu kisaawe. Abaffe Uganda yali ezannya ttiimu ki? Abigini Bisawo. Bakuwe ekibuuzo ekyokubiri mu Commonwealth Games eza 2022 Uganda yawangula emidaali 2 kyokka. Njagala abaddusi njagala bazannyi abakiwangula. Joseph Lomega ne Muhammad Kayongo. Bakuwe ekibuuzo ekyokusatu kyaliwo olwa Ssebugenyi mu mipiira gy'ebika by'Abaganda omutaka Kitanda bw'azanya n'omutaka Muwangi omupiira ogugubira wakati wa bikaaki? Mwera Wanjaza n'Enkula. Bakuwe Njaza n'Enkula. Ekibuuzo ekyokuna okutwala Mohamed Shaban yamaliriza sizoni nga top scorer wa Uganda Premier League. Njagalira kutta ekyokubiri. Bakuwe zijja kubuza golozi ya buteege bateekagala muntu. Ekibuuzo ekyokutaano okufundikire CEO wa Express FC omwami Ashraf Miro alina ekyafaanana empaka z'amasaza ga Buganda. Kyejagala ompe Yali photo official ku mupiira gwa Buddu. Njagala kuwulira ku bululu obwa Ssebugenyi Patrick. Njagala kuwulira ku bululu obwa Sseruyange John baffe. Njagala kuwulira ku bululu obwa
wa Vipers okutali musango Naiveta Sakalongo Moses agala kulya ku bululu obwa Kawoya Safiri. We are proudly powered by Jofu Estate Developers. Bashekamo ensimbi yokola bakukamera ye munamawulire waffe omutongola atukubira ebifaananyi MK Musa aligwayo Musa Kirumira bw'oba olina omukolo osobola okunoonyako ebifaananyi abikubira ddala n'olabikira ddala nga bw'oyagala okufaanana. MK Musa ye official photographer wa CBS FM. Wetuli bangi nnyo ne bakama baffe ow'Embaaya ali mu studio bw'oba badde owulira munne wuuno wano Rwanja kwogereka n'akulya Saalongo Tumbi yenna atambula balongo atambula balongo naye nga tugenda kubanga tugenda mu session ey'okubiri ey'ebibuuzo by'eggwanga mwaba abyerondedde si bwe kyabadde buli omu n'ateekako n'amulonda si bwe kyabadde kakati bw'onaaba weekubagiza ojja kunenya omukono gwo ogwagudde ku bibuuzo ebyo. Tugenda mu session ey'eggwanga oluvannyuma muziki lukoba ku lukoba okitegedde abayimbi webabangi mazima tulina Shakira awadozi Shakira wali tulina Topic Kasente tulina Dax Cartel tulina Sabayimbi Big Eye tulina abayimbi bangi nnyo n'abaffe bennyini Omugoga Sende ne Sharifu Kenge nabo bwe bali so tukyaliwo wano paka ku makya. Bannabuddu basabye okubajjukiriza kibakakatako enkya mugende ku Kitovu Arena musobole okuba nga muwagira essaza ligenda kuba nga lisajja Bugerere munnaffe yabadde alowooza anywa musera owaye bwagizi wa Sene ogutali musango ate kibi batalye ku ssente ze kale katudeyo mu session y'eggwanga ate oluvannyuma tujja kuba tufuna ani muwanguzi nga tusinzira ku kompyuta yaffe mwana Biri atubalira obubonero. Over to you Ntambi James. Makati mpingwa kakutusibwako Njovu Estates Limited abasangiwe nazana abakugu mu kutunda n'okugula ettaka. Solar Connect International abakujja mu kizikiza Twamo ne Judy Color Solutions Bingwa 2024. Kale tubalamusizaako nnyo bannaffe nate bannange abatugoberera ku mutimbagano nyongera okubebaza ku YouTube ya CBS kwetuli musobola okutulaba live ku YouTube channel ya CBS FM. Tugenda mu session ey'ebweru tulina ebibuuzo 5 kati wano weewali ekinyusiddala okuwakanira ekyapa ky'ettaka abamenganyi bakyali mukaaga nga bulijjo era tugenda kuzooka ne Kisaaki Emmanuel mwagizi wa tiimu ya Vipers ne Liverpool kamubuuza ebibuuzo 5 nga byebweru. Kisaaki Emma tuli bweru wa ggwanga kasipidi kagenda kubaamu owulirizanga bw'owulira nze mbuuza bibuuzo gwolina kubita. Kale tiimu ya Brazil ey'omupiira ey'ebigere y'abasajja gye ŋŋamba eyitibwa Desert Cows oba Samba Boys abaffe eya Scotland eyitibwa etya? Mikono jicho Sakalongo Moses Tatani Amen bakuwe bagiyitadde Tatani Amen. Ekibuuzo ekyokubiri Kisaaki empaka za AFCON okuzannyibwa buli luvannyuma lwa myaka 2 kyatandika mwaka ki? Endengera emikono egiraga nti eriyo abalina ansa ey'enjawulo. Lino ebibyo bikya wala bakubuuzizza 1968 ne tutandika okuzannya oluvannyuma lw'emyaka 2 AFCON. Kisaaki ekibuuzo ekyokusatu
kikikiro wuliriza bulungi Usain Bolt ye muddusi mu byafaayo akyasinze okufubutuka embiro za mita 10 mu nsi yonna wabula waliwo omujamayika amuddirira mu kufubutuka embiro zino gwenjagala bakuwe tugeze ku kyekisatu erinnya Patrick erya kilabu ya Arsenal bwebanga eyitibwa The Gunners mpa moto ya Arsenal era kisindikano kyemulimu abawagira Arsenal mugiyimba nnyo yope moto yayo Victor Leso Amon bakuwe mulabya abantu abamanyi ebyemizannyo eyo moto ya Arsenal Victor Leso Amon ono bimwe bakuyigiriza na kusomesa okumaliriza kisajja ekibuzo ekisema ebweru waggwanga nzija ye Brazil we yali wangula ekikopo kya FIFA World Cup ekyokuna kyateekebwa mu America mu 1994 abaffe eno yali abaffe fayini eno yali mu kisaawe ki ani nesigama mikolo kikyo nagambye njabibuuza obite Moses Rose Bowl Stadium. okiwulidde ekisaawe World Cup yali mu America ekisaawe kyokage kyo Germany nkunyuse kale tweyanzege twagala kuba tuwola sipiidi yakatindikwa tugenze ku muweganyi namba 2 ajja kuba Ssekalongo Moses muwagizi wa Juventus ne Vipers Diane kamubuuza ebibuuzo 5 nga byebweru bingwa n'omwaka guno abalala abomerera akayirira tunoonya bingwa wamabingwa owa 2024 bingwa 2024 anyana ababingwa ekibuuzo ekisooka nyweza omusipizi esimbudde endeege sipiidi ya nnyonyi Ssekalongo Moses omuzannyi Rafael Javier Varane yeegase ku klabu ya Como ne bamuwadde bujozi namba ki njiya bakuwe ekibuuzo namba 2 ani atendeka ttiimu ya Olympic Lyonnais mu French League 1 sirabayo mukono wali badde omugamba Pierre Sage ekibuuzo namba 3 mu Olympics ezawedde mu mpaka z'omupiira gw'abasajja mwabaddemu ttiimuzi 16 okuva mu Ssemazinga 6 tubuulire tonamenti yonna omugatte yabaddemu emipiira emeka labayo omukono gumu gwa Linky Michael Julius mumuwa omuzindaalo tuwulire nedda ssebo emipiira 32 walikoze divide by 2 naye totya tekibadde kikyo kibuuzo namba 4 Ssekalongo tonjogezaako agambye meka bwagambye nedda kale kooti y'abantu egambye amwe abasinga bawulidde ogambye 32 naye nze nga nze badde siwulidde bakuwe ekibuuzo yongera ku saawundi Ssekalongo ndowooza obuzibu bwe buva ekibuuzo ekiddako akagambo ankotap kalina omuzannyo mwe kavugira
kino nedda ndabayo omukono gumu gwaliiki Michael Julius bakuwe ekibuuzo ekisembayo Ssekalongo ddamu kino World Cup final ya 2014 ey'omupiira ogw'ebigere 2014 yayitibwa the Adidas final. Tubuulire ani yagiri mu mitambo nga refari bakuwe kale tweyanzege tukyaseeyo n'akazanyo kaffe akabbingwa amabingwa nyongera kubajjukiza nti n'ebbingwa toto yakomekerezebwa era nga Ssennoga Martin Kizza omuwagizi wa Vipers ne Liverpool yasobola okuwangula miliyoni 1.5 yakugera ku fiizi ze. Eyali owokubiri yali Sekandi Isaac omuwagizi wa ttiimu ya Vipers ne Man U ku fiizi ze tuba tulina okumwongererako miliyoni 1 so nga Nekisenyo Robert yakwata ekifo ekyokusatu era omuwagizi wa ttiimu ya Vipers ne Man U ku fiizi ze tuba tulina okumwongererako emitwalo 50. Nyongera kubajjukiza nti abawangudde Big Extra abawangudde babukadde 2 so nga ate abokubiri abo bakakadde k'ensimbi za Uganda kalamba. Bingwa amabingwa balina tugenda kugabana ndi title okuva mu bannaffe abangi of Estates Developers Limited. Then mu kyokubiri tujja bawa obukadde bw'ensimbi za Uganda 2 ate mu kyokusatu akakadde k'ensimbi za Uganda kalamba. Tugenze ku mumegganyi ow'okusatu. Omumegganyi ow'okusatu ajja kubeera Sseruyange John wa Vipers ne Man U. Rajabu Bwogereka n'akulya kamubuuza ebibuuzo 5 nga byebweru. This is 89.2 Emmanuel. Sseruyange tewampisiza bulungi ebyasosa waka nenenyamira nensaba n'okusaba nemekuddamu kubuuza tewampadde vaibu naye bakunyongedde olw'ebyokwanga. Tugende ttiimu y'omupiira ogw'ebigere ya Italy bwebanga eyitibwa de Azuri eya Croatia eyitibwa etya? Nakyerenya mikono gyegiri bakuwe tusaba ali ku mataala tereko tetulaba mataala tereko ga dansi twagalagala bibuuzo. Tugeze ku kyokubiri empaka za AFCON bwe zaali zitandika okuzanyibwa mu 1957 mwetabwamu amawanga 3 gokka edishoni yasooka gambulire waliko Misiri, Sudani, waliko Misiri, Sudani na Ethiopia. bakuwa akabonero Libya teyaliwo. Tugeze ku kyokusatu woli mu Olympics za 2012 e London omudusi Tyson K yawandulwa mu misinde gyeyali agenda okwetabamu. Yali agenda kwetaba mu misinde gye bamuwandulamu. Abakukusalira baabo bawanise emikono. Samuel Patrick, 4x100 G meter, 4x100 meters. Sijakuwa abalire olufayiro twagala abantu bayige kyoyogedde okiba tekikuba aliwala batayize abalire owa 4x100 tuli fenna tugeze ku kibuuzo ekyokuna wano twaze kuyiga na kuwangula. Sseruyange erinnya lya Manchester United ye Patrick bwebagayedde Red Devils moto gyenjagala
yanesigama waji nange kanseke bonso bali mulimo mujipe mwoto bawana Second of Moses, wisdom and effort. mujiwulite wisdom and effort eyokuto wagira wano ne mugula n'emijozi naye nga muyita kungulu mbafundikira ekyokutaano baba seru yange ekikopo kya FIFA World Cup bwe kyali kitandikibwa kyatuumibwa erinnya eryali pulezidenti wa FIFA ebiseera ebyo bakituuma linnya ki emikono gigyo giweze Julius Remit. eddoboozi Julius Remit. ali Julius Remit. ani asse ekibuuzo Kawoya Sheffield. bakuwe kale tugenze nsaba tusirikirireko abali mu audience nsaba tusirikirireko tweyongereyo audience tugenze ku mumegganyi owokuna ajja kubeera Nicky Michael Julius muwagizi w'Oluparaka ne Arsenal Diane kamubuuza ebibuuzo bitaano ebyebweru. Celebrating 20 years of quality broadcasting. This is Central Broadcasting Service. CBS FM. Nicky Michael Julius. Yes. Wakubye omupiira wansi awo. Njagala okugireyo ddala ng'oddamu ebibuuzo bino biri bitaano. Tusimbule ekibuuzo ekisooka. Yes. Mikel Merino Zazon yabaddeyo nnyo mu mpaka eza Euros ezabadde Germany. Tubuulire ono yadde ayambadde mujozi namba ki? Nedda. Semugenyi Patrick. Patrick, just a six. Bakuwe. Ekibuuzo namba 2 Nicky Michael Julius abaana ba Arua Park nga bakuwagira bazzeemu amaanyi odde mu kino. Monaco FC yemu ku ttiimu ezisinga okuba n'ebikopo mu liigi ya Bufalansa ey'okuntikko. Abaffe bano bawangudde liigi eyo emirundi emeka? Nedda. Mukono ndaba gumu gwa Kawoya Sheffield omuwa omuzindaalo. Mirundi 8. Ani akyanukudde? Kawoya. Bakuwe. Ekibuuzo namba 3. Mu mizannyo gya Olympics e Bufalansa, ani yabadde top scorer mu mupiira gw'abasajja era yabadde azannyira ggwanga ki? Kamu? Mbadde nsaba obuzibu abantu baleekaana nnyo. So Nicky ddamu answer yo please. Dr. Brahimi was Rahimi was Yasin Rahimi. The goal. Obuseko yansooseeyo naye katulabe Ssekalongo kyagamba. Ayubu Kabi wa Morocco. Sofiane Rahimi Morocco golo 8. Ekibuuzo ekiddirira ekisembayo Nicky Michael Julius. Ekigambo hardly kisinga kuvugira mu muzannyo ki? Nedda. Omukono ndabayo gumu gwa Ssekalongo Moses. Omuzannyo gw'emisinde. Bakuwe akabonero. Ekibuuzo ekisembayo Nicky Michael Julius omuwagizi w'Oluparaka ne Arsenal the Gunners.
okuzannya mwaka ogwali ku 1977. Njagala otubuulire yawummula mu muzannyo ki era yali ava mu ggwanga ki? Muzannyo gwa tenisi yava mu nsi ya Bungereza. Nedda wabe wamulonda tulabe nawo yakatuulire Yali muzannyo gwa tenisi n'abamu Abaswahili. bakuwe ligi eyokunyuka kale twagala okwebaza abavugizi baffe tutambula nabo Domestic Developers Limited wali Nansana. Twebaza bannaffe abasola Connect International, Judy Color Solution n'akazigo aka Super Lady Black ya shampoo, akazigo ak'omulembe ddala. Twagala kugenda ku mumeganyi namba 5 mu bibuuzo eby'ebweru. Agenda kuba Ssemugenyi Patrick, muwagizi wa Villa ne Man United, kabakubuuza ebibuuzo 5 eby'ebweru. Omusiriikirira nja kutandika. This is 8 Live Emmanuel. Ssemugenyi waliwo ggwanga omwezi guno yaliko pulezidenti wa CAF Issa Hayatou yavudde mulamu bw'ensi eno. Abaffe yakulembera CAF okuva mu mwaka ki mpaka mwaka ki? Bakuweerewo. Ssemugenyi ndiwo. Kilabu ya Chelsea yasooka okuwangula Premier League season eya 2025. Njogera ku Premier League. Abaffe eno yali season yakumeka nga Premier League ezanyibwa. Bakuwe. Neze ku kibuuzo ekyokusatu ndiwo wa Ssemugenyi. Michael Jordan yali muzannyi wa Nsero Nakingu nga kati yagunjuka dda, wabula ng'ono yazannyira kilabu 2 zokka mu bulamu bwe z'oboopa. Chicago Bulls ne Washington Wizards. Simanyi olingiza bibuuzo byange. Kale bakuye. Ekibuuzo ekyokuna Ssemugenyi. Italy yawangula France mu World Cup wa 2006, goolo zaali 5-3 mu penalty. Abaffe muzannyi ki yalimu okuteeba penalty ya Bufaransa? Bakwongere kati nkulunzika nzikiridde mu Formula 1. Lewis Hamilton y'omu ku bavuzi b'obumotoka obutono mu Formula 1 akyasinze okuziwangula emirundi emingi. Abaffe ono mwaka ki gwe yasookera ddala okuwangula championship ye yasooka ya Formula 1? Mukwano bakuyitaani Ssemugenyi Patrick Giramani. obeerawa Mbeera Makinde nzaalibwa Busujju Kiwande nkolera mu kibuga. saza ki gy'olimu kati? Ndiba Busujju. Gy'olimu kati? Ebuddu Ssemu. Bakuwa obusatu. Obviously tusirikireko tufuna omumeganyi asembayo. Ekawunya Shafiki byali mukwatibwa ebibuuzo 5 nga byeka Vipers Chelsea. Speed ya katinigwa. Kawoya Shafik audience nsaba tusirikeko. Audience nsaba tusirikeko. Mwebale nnyo mwebalirira. Kawoya Shafik oyina obuwagizi bw'abantu. Mu by'obufuzi bakiyita maanyi g'abantu. Mu luzungu bakiyita people power. Mazima. Akati ndamu ebibuuzo ebyo. Ekibuuzo ekisooka. Manuel Peter Neuer yawummudde okuzannyira national team y'eggwanga erya Germany. Tubuulire ono yasooka ddi okuzannyira senior side ey'eggwanga eryo. Nedda. Ani amulonda? Ssemugenyi aliwo yekka. Ssemugenyi Patrick 29. Bakuwe.
bakuwe. Ekibuuzo namba 3. Spain mu kuwangula zaabu mu mpaka z'omupiira eza Olympics ogw'abasajja ezakagwa yabadde ewangula mudaali gwakumeka. Bakuwe. Ekibuuzo namba 4. Kawoya kakukwate mu kuleeki. Mu muzannyo ki mwe tusinga okuwulira ekigambo double fault? Nze mpulidde naye ansa gy'oŋŋambye enfu. Naye n'abalala kambawo omukisa ogubalaga nti oŋŋambye enfu. Ogambye eki? Kifu ani amulonda? Sekalongo Moses, muzannyo gwa basketball. Nedda sebo, walibadde omugamba tennis. Sekalongo Moses ng'agudde ekyo kanzire ewaka we yasafika ekibuuzo ekisembayo ekikakasa oba ku kyapa kwoli oba ojja kulindako. Mu muzannyo gwa cricket bwe tugamba ekigambo ICC bwe tuba tutegeeza ki? Bakuppe obubonero. DJ nga biri munda bwakyatalinga obubonero tunoonyeze ku kabakaabo. Erizanye tome tumaliriza ebibuuzo bya mpinga mupa ku mugalo abaana mugwewo ku mugalo sibyesimenyiwo ku mugalo. Kakati abavuganya ngenda kubasaba tuveeko wano ku stage katono kuba muyimbi gwebeta stage eno gumu naye amaanyi mangi n'obusungu bungi bajja gakutaka. Ladies and gentlemen, the one and only kampita wano angole bwenti kasina mwite mubi linnya wano bwenti endulu ya Chabasaliwa Manchester kalulu kaliwa andi waliwo abanooma kale nabo katubawaane endulu ya Seneriwa bakoze amaliri. Ladies and gentlemen, thank you so much for coming through. Mwabale kuchuna kwa rwalero tugenda kunyumiwa, tugenda kweyagala abayimbi mwe bali Shakira wali Zendega ya wali Sharifu Kende wali endulu ya Bazira Toneriwa owafe wawano kansokenda we stage eno Ladies and gentlemen, make some noise for Rod and Jiwe. Wale. Wacha bilis wana kwale. Saboti kuwagira mandu zokola boti gafuge
Simula. Chupa, olitila mukalu. Waji, Masila. Abanga, wamula satikira. Waji, akalusika wala. Sirikuledia. Masila, tulibasaka. Ujia notabula mwechidanya. Akalusika wala. Wamula satekera. Pulo. Owai. Microphone yeno soko tema akatu akayimbanga gundi. Otema akatekanga gundi. Nachi. Inako. Atema akogera ngani? Atekema akogera ngani? Bana be masaka bagala nyo mwana kafuka kati akukula wetu kuntu akukula wetu kuntu kula wote baba akukupeka kama kosh tako mwanguzi oba bwate chokubiri so tungena kubanga twabulire teka twagala mugambe ate kundi sibaba kukusana babisha mukamoli wana wenyini wechikwera James kale tweyanzege soke musembeleko katono nyo tabizinyo soke musembeleko wale katono nyo. Thank you. Atugambye kisaaki Emma owa Vipers ne Liverpool afuna obubonero mwenda ne tubeera ne Sseruyange John Vipers Man afunye akabonero kamu. Liki Michael Julius Olupalakaseno afunye obubonero 14. Sekalongo Moses Vipers Juventus afunye obubonero 18. Kawoya Shafik Vipers Chelsea obubonero 33. Semugenyi Patrick SC Villa Man U naye afunye obubonero 33. Nekibanga kitegeeza Kisaache Emma ne Sseruyange John Liki Michael Julius ne Sekalongo Moses abo bawanduse wabula Sekalongo mukadde kano ajja kutwala ekifo ekyokusatu. Tugenda mu bibuuzo ebirala 3 bino bwe bitatuwa muwanguzi tugenda kulonda kinusu byani kwatira ebibuuzo bino obintere wali Semugenyi byalonze bikwasa Rajab nebyakawoya bikwasa Diana okusinzira kakiiko akakosase katugambye bwe basibagana tugende oba tumaliriza ku makya teri kinusu sibwe kiri tutandikirewo microphone tutandikirewo olwobutale kadde konna microphone zino eza waya zimpe Mr. DJ obanze kambawe zino nzompe waya kawoya kwata tutandikirewo olwobutale kadde konna lwajja kutandika n'ekibuuzo ekisooka. Semugenyi bagwe microphone
Ssemugenyi. Sizoni obw'omwaka gwa 2005 kilabu ya Police FC bwe yali ewangula ligi ya Uganda twalina ba top scorer babiri abasibagana bobompa Martin Mwanga n'Omugottole Ssemugenyi bakuwe Express FC ngewangula ligi ya Uganda mu 2012 alina point mega. Tugenda mu kibuuzo namba 2 Ssemugenyi mbulira omuwendo gw'ebikopo bya World Cup ebyakawangulwa Ssemazinga South America obitemeteme. Ibikopo 10 Brazil 5 Argentina 3 Uruguay 2. Germany nabina, Italy nina, England kimo, Faransa bibiri, ebikopo. Awoya Shafik, Italy bina obadde mutuufu, Germany bina bituufu, Faransa bibiri, England kimu bw'obeera biddeyo bwa 2010 eggwanga lya Spain. Ekibuuzo namba 3 Rajab. Bwe yali ayawulira kilabu ya Manchester United sayini gyeyasemba okusayininga omusabi gwa semba osayininga ku kilabu ya Manu gy'owagira gwenjagala Wilfred Zaha bamugongere okusinziira ku kifuba kye tubaddeyo Ssemugenyi abeera muwanguzi wa bbiwa 2029 n'obubonero 42. Kawoya Shafik ajjaga namba 2 n'obubonero 33. Namba 3 mubaamu Ssekalago Moses n'obubonero 18. Twagala okubeebaza okubeera abavumu, twagala okubeebaza okubeera abagezi, twagala okubeebaza okukola research. Mukadde kano njagala kuyita mukama wange mu kibi ajja abeeko ebigambo by'abagamba ate oluvannyuma era ajja n'okutubuulira ekiddako kaki soke tukubire ku ngalo omuwanguzi waffe wakaigo nsaba Kawoya yimirira nsaba mukubire Kawoya ku ngalo Kawoya ono guno mulundi gwakusatu ng'atuuka wano naye kwebaza togwamu maanyi komaweera tuula Kawoya oyo omwami owa Pion Tent akuwadde camping tent emu ate naawe ogw'omuwanguzi naawe akuwaddeyo camping tent emu naye consolation Kawoya
okusaba tugwa mu maanyi basebo banyabo njagala obebaze nnyo ekisooka ab'e Masaka okutuwagira nakyogedde emisana nga ndi mu Nnyendo nti okunoonyereza kwonna kulaga nti ab'e Masaka mwe musinga okuwuliriza CBS byonna era amaanyi gaffe gonna okuwangula eggwanga lyonna bitundu 6 biva Masaka nomutuwa amaanyi era naffe bwekwongera okulanga tujja n'okukola programs ezisinga. Njagala okwebaza bannaffe abambiance omusajja wuno alese camping tent zammwe zizino era kakusaba ozibakwase Kawooya no camping tent yo yino naawe camping tent yo yiyo mwebali nnyo mwebali ddala Julius mwebali nnyo mwebali ddala ebirala tujja byogera nga tugenze kwate ne Morris alina byagabye kati ate mbakubiriza nti okutandika n'olwokusatu tujje mu Morris bw'oba wanoonyadde endagamuntu n'ekubula tuleesa abannira wali jangu ogobe endagamuntu yogifune bw'oba wanoonya omuntu wanoonya dda passport n'ekufuna n'ebulwa aba internal affairs weebali aba URA bw'oba olina ekizibu n'omusolo jangu twogere nabo byonna tugenda kweresaba tukubire ttiimu eno eya Ntambi mu ngalo ez'amaanyi Christian Ntambi Birimunda Rajabu, thank you very much. Ebyange bigenda kwera bitono njagala okwebaza bannaffe abanjofu estate developers limited abatuwadde ekyapa munnaffe ono kyagenda okuwangula. Twagala okwebaza aba Solar Connect aba Jude Color Solution omwami Chris Bajjabayira ye chief finance officer era nga yakiikiridde managing director yajja otuyitira omugenyi waffe omukulu minisita w'ebyemizannyo n'abavubuka ali wano olwaleero nga yakiikiridde gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka. Mwami Chris Bajjabayira Meyazannyo Haji Bannamasaka muli mutya abawanguzi mwenna mbayozayoza ekitundu kino eky'e Masaka kyekisinga okuwuliriza CBS. Ekirala ekituzaamu amaanyi nti era abavubuka tulaba nti nno muli bangi nnyo mu nsonga eno okunoonyereza kwe twafunye okuva mu UBOS okubala abantu abavubuka kwatulaze nti tuli bangi nnyo, so ennamba eno obungi bwaffe tubukozese tubuggyemu ekirungi. CBS eyongera okuteeka amaanyi mu bintu ebikwatagana n'abavubuka naddala ebyemizannyo era yensonga lwaki akazannyo kano akabbingwa katambulira ku mizannyo ate nga twenkalaginga nnyo abavubuka, so tubasaba mweyongere okutambula naffe mu nteekateeka zino. Omulimu ogwange ssebo gumpeereddwa kwamiriza mukama waffe minisita era sijja kwogera bingi. Kama wange ssebo ow'ekitiibwa Robert Sserwanga tukusaba eri abantu ba Ssaabasajja Kabaka ab'ebundu gye muli essaawa eno ndabira ddala nga CBS omulimu gwekola okubaweereza mugiwagira era mwebale nnyo mwebalire ddala. Olunaku olwaleero giweze kumpi emyezi 2 oba n'okusobamu nga CBS egaziyizza ebyemizannyo ng'era asinga okumanya asobodde okujja wano n'ayoleka okumanya kwe. Naye njagala obategeeza nti buli atudde wano olwaleero okuvuganya abadde amanyi era tuyozaayoza buli omu azze wano olwaleero ne yeetaba kubanga okutuuka wano kubadde kuvuganya si weewaawo. Nolwekyo buli atuuse wano olwaleero abadde muwanguzi, naye olw'okuba twagalako omuwanguzi atya omu kyeva mulaba nti abadde asinga okumanya ate nga yazze n'omukisa yasobodde okukola ki okuwangula wano. Naye bonna ngenza okulaba nga buli yali wano akoze omulimu omutuufu.
njagala okubaza CBS olw'okuwa okumanya ekitiibwa. Akabonero akabadde wano kajjayo ebintu kimu oba bibiri. Ekisooka, gwe kiki ky'osobola okuyiikiriza n'okitegeera n'okimalirako amaanyi go osobole okukikola. Olwaleero wano omusajja ono gw'omulaba akolera mu kikuubo naye yayiikiriza okumanya eby'emizannyo n'agenda mu maaso. Olwaleero omukisa gubadde muki mugwe. Musajja wa Kabaka Kawooya ono newankubadde ekirabo ekyokulaba takikola ki takirina, naye ate ekirabo ekyokumanya mukirabye ng'akyolesa mu ngeri yonna esoboka. Era bw'otunuulira bano bombi ensi yandigambye nti ani abawangula, naye ate okumanya kugambye eki. N'olwekyo njagala okuyozaayoza Kawooya ono kubanga azze ekitw akikola ki akyesibako. Era gwe ki kyeweesibako omuvubuka? Funayo kyeweesibako okimalireko amaanyi go ogezeeko neera paka lwofuna obuki obuwanguzi. Tiimu CBS ey'ebyemizannyo balabye wano nga mugatta, naye ate ekisinza okunsanyusa kwe kugatta obulungi ne mufuna abasibaganye. Omuntu yenna yandigambye wabaddewo okusibagana nti wano ebiyita wansi waki aw'emmeeza, naye natuzze ne tuddamu. Era tokutwala wa CBS abadde agamba nti paka ku makya nga tuli wano. Njagala okubayozaayoza mwenna, njagala okwebaza abatwegaseeko olwaleero wabadde musobola okubeera awalala. Mwebale kuwagira CBS, mwebalire ddala Ssaabasajja Kabaka gy'emikisa gyawa buli muvubuka alina ky'amanyi okufuna obuwanguzi. Era Ssaabasajja Kabaka guno omukisa gwayisa mu CBS. Omusajja ono bwakedde leero nga talina ttaka, naye okuyita mu Ssaabasajja Kabaka ne leediyo ye ya CBS bugenze okutuuka olwo essaawa zino ng'engalo zimusiibwa. Weewaawo, n'olwekyo njagala bagamba nti tugende mu maaso tuwagire CBS, ereediyo y'abantu, tuwagire ekikolebwa, ate ne bannaffe okusobola alina okuwagira tumuwagire mukyakola ki mukyamanyi. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Ebirango bino bibiri bisatu. Tulina Bingwa Toto, omukyalo ono yafuna omuwanguzi yawangula ki? Omuwanguzi ye Ssennoga Martin Kizza awagira ttiimu ya Vipers ne ttiimu ya Liverpool awangula school fees eziyitibwa $1.5 million. Owokubiri olwaleero Kawooya agenda kuwangula ssente mmeka? Owokubiri agenda kuwangula $2,000,000 ez'ensimbi eza Uganda era zigenda kubanga plek emukwasibwa. Kawooya hard luck naye oguddako yakusitukira mu kyapa Ssemugenyi naye ekyo mu kusomero bakiyitanga kukuba wiita. Musajja yakubye wiita leero ketumubuuza kaddamu kwa Manchester omwana mumuwe vibe nammwe. Mpanguzi wa Man U ne Villa ttiimu zonna mpanguzi wajjogo Saalongo alina kyafaanaganya omutendesi wa Liverpool gwe mutwe ku digito gye tuli eyo. Kawooya Shafik ng'afuna ekikakasa nti awangudde
gwe bazirina omanyi mwatabukamu kati emigere mutuma mitume tetujja zibawera wano maama abamaniyo omwana mumuwavaikumwe aba sports club fira muliwa tuwe ettaala limu baaba amaaso gatutta ettaka erya Njovu Estate Developers ekyapa kiikyo land title amaliriza okubanga agifuna ye munnaffe Ssemugenyi Patrick omwagizi wa Villa ne Manchester United the Red Devils ogutali musango kati kulumya bayaaye Ssemugenyi Patrick njagala obeyo akagambo kamu koyogera bbingwa w'omwaka guno finale omaliriza obadde ku semifinal nyingi obadde ku final nyingi ekigambo kimu eri omuwuliza wa Kyambasa n'abavubuka bali Namasaka mwebale kujja kuwagira CBS mwebale kuwagira Bingwa mwebalire ddala Diane sooka okwebaza abawagizi bange bali awo abavudde mu kikubo mwenna mwebale ddala Babingwa Ntege Salim mwenna badderik basekalongo mwebale kuteekawo competition sports si kintu kyangu kyetaaga obudde bungi okufaayo okwerekereza ebintu bingi naye Bingwa wamaanyi nnyo nammwe abakozi ba CBS ba Diane Balajabu mwenna bantambi mwebale wabimu byetuwuliriza wetujja naffe ne tusobola okuwangula CBS Ssaabasajja Kabaka yebale kuteekawo kirabo kino yebale kwagala bavubuka mbagala nnyo mbagalira ddala abantu b'omu kikuubu biga ebusujju Kiwandi gyenzaalibwa Masajja gyensula mwenna mwebale buwagizi n'abantu b'e Masaka Mukama abawe omukisa muzadde wange maama abaddeko ng'awuliriza baganda bange mwenna mikwano gyange mwenna abajjajja bange bonna abaddeko nga batyonize mwebale kunsabira Mukama abawe omukisa Ssemugenyi Patrick Mr. DJ tuwe kayimba is a champion agenze n'ekyapa ky'ettaka ekya Njovu ettaka eritaliko nkaayana tetukugana nti zimba kiro simanyi omusanyu guleete misanasi ettaka liryo kyoyagala kyokolerako oba olundirako kyoyagala okulundirako oba toyogera bye balundirako oba olimirako mmere oba totunda tukuwadde Ssemugenyi Patrick once again congratulations nkwagadde nnyo ogasseeko nnyo era olwajja ku mugambi akasanya kakubye winta naye thank you so much Kawoya Shafika bamwerekedde mwebale nnyo mwebalire ddala ladies and gentlemen over to you MC Wale naye nga ngenda gabakubira akalulu ka Diane kaliwa wamama dente sawa Diane atunyenyezeemu siba kiri yena musajja nga akube ekikalu bamweta DJ Stivo akalulu ka DJ Stivo kaliwa kati Diane leeta omuzindaalo oyinza okwebuzaabuza sembera wano sikuvuze sipiidi ababadde kasana kaliso kemazeeyoko gye tubadde abadde kasana mubira ebyenkoze sisobola kugattako wamaasigalewo abagamba nti asigalewo eddulo oliwa netagala n'omukyalo omulala leka kyokka tugabira abantu ebirabo MC Wale kanaffe aba Super Lady Black Sample mama ndaya bamuyita Black Sample ayagala sample bwewanika omukono nze ngakuwa mpabakyala omusajja sample